Katonda yatonda byonna naye ne wabula essanyu yamala nazuula ekyama ewatali mukyala tewaba ssanyu oyo Katonda yatonda byonna naye ne wabula essanyu yamala nazuula ekyama ewatali mukyala tewaba ssanyu uzanseno bwe yandibadde kabuli woyita mpanga zokkeeyo galonga n'abakyala mwekubireko muli b'amaanyi galonga n'abakyala mwekubireko muli b'amaanyi ensenga siwala kuba maama ekulakulana lwakuba maama emiyembe giriwo lwakuba maama naffe weetuli lwakuba maama mwemuzaala bano bapapa mwazaala kabaka wange mutebi muzaala bapulezidenti abo ne baminisita ebitiibwa byonna eyo Yesu Kristo mukwano gwange yandiise wange teyali Mariya Nabbi Muhammad sallame wasallama yazaalibwa mukazi wamma abakyala mweka mudigida nti muli bamaanyi ate buli mukyala ali wano wanika ku mukono gwo weekubire ku kalulu oli wamaanyi oli wa bbeeyi abapoliisi amajege mutya abo bonna mubatira bwerere abange wulira amanyi g'omukazi mangi nnyo muyinza babakyala mungi nnyo buli anyuma n'alengesa omukyala amumanyi neyamuzaala amanyi g'omukazi mangi omuyinza babakyala bungi essanyu lyesi wamagwe ye maama oyo abange amanyi g'omukazi mangi nnyo muyinza babakyala bungi nnyo buli anyuma n'alengesa omukyala amumanyi neyamuzaala amanyi g'omukazi mangi nnyo muyinza babakyala bungi nnyo essanyu lyesi wamagwe ye maama oyo asante sana omanyi oli mukyala ng'okyenyumirizamu nnyo kuba omukyala wanika ku mukono ndabe ku maama wange omanyi oli mukyala wakumira emyezi 9 n'ozaala omwana wanika ku mukono gwo kulabeko maama wange akalulu kaba maama sikawulira yadde emasaka akalulu kaba maama sikawulira yadde abakyala beno bakyaliyo musooke mpolampola ng'omanyi oli mukyala ng'okyenyumirizamu nnyo kuba omukyala wanika ku mukono kulabeko maama obona nkubyemu ettaala yandeeta obutalaba mikono abakyala bonna bafiira muleeba abeeyo mumpanikireko bwe mutimbalabeko wamma emmanga gye bali VIP ng'oli mukyala nga wazaala ku mwana wanika ku mukono okulabeko buli mukyala weekubira akalulu nga kamaanyi nnyo bwe kiba bwekityo bwe kiriri ku bavivi kuba buli mukyala yali azadde ku mwana ng'omanyi nti oli mukyala wali ozadde ku mwana weekubire ku kalulu ne bwe naabeera nkwasa emu eno weeyagale oli mukyala wa bbeeyi ulira oyo Katonda yatonda byonna naye ne wabula essanyu nabye Katonda yatonda byonna eyo naye ne wabula essanyu bwe yamala nazuula ekyama nti ewatali mukyala tewaba ssanyu yamala nazuula ekyama ewatali mukyala tewaba ssanyu Yesu eno yandibaddewa nga buli woyita abaami bokkeeyo kalonga abakyala mwekubireko muli b'amaanyi ensenga siwala kuba maama ekulakulana lwakuba maama emirembe giriwo lwakuba maama naffe weetuli lwakuba maama mwemuzaala bano bapapa mwazaala kabaka wange mutebi mwemuzaala bano bapapa gwe mwazaala kabaka wange mutebi muzaala bapulezidenti abo baŋŋamba mwemuzaala ne Bobi Wine abakyala mwasoba amanyi g'omukazi mangi nnyo muyinza babakyala bungi nnyo buli anyuma n'alengesa omukyala akumanyina amanyi g'omukazi mangi muyinza babakyala bungi essanyu lyesi wamagwe ye maama
kifulukwa ngambye ennyumba eyo ey'akabi nga temuli mukazi kiba kifulukwa bizinesi ennungi okutumbuka saagalamu omukazi naye nga wakabi abanga bange osanga ababosi takugamireyo bulukubo lwabakunwa naye atera mayeno abadongo bwe mutaba mugongo abo abasajja kale batuzimula abakazi mututekamu obulamu akakayimba kayagala olutandika lwakyo nasitukamu abibyeyo olwo abasajja ne balongera eno okyamanga kumaliya fulo olinamu akuweweeta wamma mangi nnyo oyizama abakyala bungi nnyo olyanyumba nalengesa omukyala akumanyine yamuzaala amanyiga omukazi mangi omuyizama abakyala bungi essanyu lyesi wamagwe ye mama ye mama oyo ye mama oyo oyira amazima twandibadde wansinga tayali mama oyo wandibadde wansinga teyali mama kunsi kuno wandisa otya singa teyateesa mwatyo amabeere wandiyonsa ekisinga teyayonsa mwatyo twandibadde wansinga si mama. Thank you. Happy New Year 2024. Ng'okkiriza nti Katonda yakusaasidde n'obeera omulamu wanika omukono bw'oti mu bbanga nkulabeko boga nti bakola byonna bye bakola baloga ne Katonda wange annwanira kati kubira Katonda wa kalulu nga k'amaanyi nga tumwebaza. Thank you. Ntande ntya neebaze ntya leero Mukama nkale ombiriddewo tonneseera nange ompadde akaseko ntandike ntya neebaze ntya leero nze Mukama nkale ombiriddewo tonneseera nange ompadde akaseko nsudde omuguwa munyanga nenekwatako ondabisa bingi nnyo ayi Katonda taata webale ompaniridde ayi Katonda ongabiridde nange n'ab'enju yange ne tutasula njala ekyo kyokka kimala sunajala ekyo kyokka kimala wategeera binjeeyo gyensinga tuusa maaso nange naye kandi naawe bimugumu mmanyi nti byonna ebyo bisobola nnyo yabange nsiime ntya nsiimye nange nze ayi Katonda wange tata oyo Mukama ayamba nnyo ayamba atalinawo ayamba nsiime nange era nsiimye ayi Katonda wange tata webale. Thank you Father, thank you for the blessing. Kyusa bigambo yogera tinina manyi agamba omulwadde nti kyusa bigambo yogera tinina obulamu agamba omuguma nti kyusa bigambo yogera tinina omwana agamba omuwulu nti kyusa bigambo yogera tinina omwami abadde mu lubu lw'abaavu kyusa amaaso obugagga buleetawo kadeya oyo ye Katonda twakula nabo manoonya siraba yegwanigwa wadde omukka ku nseno wamma taata omwebazanga oyo atambola banjaze kyuma ekyandirisasula era tanzikyako maaso nimwebaza ntya kitange manika omukono mu bbanga mwebaze
omukisa bwe tufuna tugukozesa. Many people call me a bar pastor. Nze ndi pastor wa bbala, but I don't care. Nzikiriza nti abakuŋŋaanira mu bbala ne mu kyaki bonna baana ba Katonda. Na wano twaze okusanyukirako Rema Namakula naye tusobola okuvaawo n'omukisa ogw'enjawulo. Bw'okkiririza mu Katonda wanika omukono okusabira essaala. Wakkiriza mu Katonda yekka agamba nti Katonda gwe nzikiriza mwanika omukono okusabira essaala. Ow'amataala bateekemu ettaala naye Katonda alaba bamukkiriza bokka ng'omukono guli mu bbanga. Pastor Simon. Nsumulula omukisa eri buli awanisa omukono. Amakomera tebabatwalangayo, amakomera gaggwemu abasibe. Sekimanya kiza amalwaliro gakala abalwadde. Tuwonye okukaba okufa tukusasamu, basakasasamu okufa tukusasamu. Abaana bamwe bonna Mukama bawerere bisasirete. Abaana bamwe Mukama bawerere bisasirete. Napembera okubulwa kyetuli Mukama gikyuse. Napembera okubulwa kyetuli eno Mukama gikyuse. Entalo amasasi gakome Uganda. Haleluya. Wano wetugenda wamakulu nnyo, wetugenda wamakulu nnyo. Entalo kufa bikome Uganda. Bobi Wine muwentebe Mukama bwe tukalira. Buli akkiriza nti byonna binzika.